Atemwatu oluvanyuma lwa United Nations Human Rights Commission okuteka akazito kujeno yoweritibwa bwa Museveni ne government ye kwotadde ne Uganda Human Rights Commission eyawano eryeggwanga eya Uganda atemwatu kyadakyi pressure ebeyongedde kwe kusalawo ate beteeke mu ddene aba Uganda Human Rights Commission batandike atemwatu okulonchinga kye bayita okunoonya Bonna ABa Nup abaze babuzibwawo matu ate bano batandise ekikwe kweto kino countrywide ya kigenda kuba kyetolola eggwanga lyonna erya Uganda era nga banoonya era basobola okwakisesinga aba abantu ba Nup oba ba supporters aba National Unity Platform abagambibwa okubanga babuzibwawo security agencies ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mugwanga area Uganda nagamba video so kangano jilikinga atemwa tunetwe yongera yo nolioka o commentinga endowoza yo tumira kubantu bafe abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan abali mu Oman Saudi Arabia nemba gamba nti moli big nyo era mwe bali kubanga te kumukutu kwe moli atemwa tu oluvanyuma lwekibiina echa Nup okubanga chawandikira human rights obaji Uganda Human Rights Commission nga kijigamba nga bwera gajjadde mu kuteekawo embeera ku gavumenti oluvannyuma lw'okuwamba abantu baayo ate kyadakyi bano ne bongera n'owandiikira United Nations Human Rights okusobola okubanga nayo eyongera akazito ku gavumenti ya Tibwabura esobola okubanga ate producinga abantu baayo ate mwatu ababuzibwawo era mu mbeera eyo okusinziira ku Crispin Kaheru ngono ye commissioner wa Uganda Human Rights yavuddeyo n'agamba nti kati mwatu tutandise okubanga tuteeka mu nkola ate leeta gye batuwandikira okubanga tunoonya abantu bano ab'enjawulo aba Nup oba basupporters b'omukulu Bobi Wine abaze babuzibwawo twagala tunoonye mu buli kifo tunoonye mu buli zi safe houses tula tunabazuula naye nga webuze nti bino byonna baali balinda ki baali balinda United Nations emale bateekako kazito balyoke baveeyo kati bye bannayuganda bibakyebuuza naye nga at least tulinze tulabe atebo findings ti ze bagenda okufuna nga bamaze okufefeta eggwanga lyonna nga banoonya bano ABa Nup ababuzibwawo PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.